Pulezidenti Yoweri Museveni agamba nti amaliridde okutumbula omutindo gw'ebyentambula mu ggwanga. Pulezidenti agamba nti ensonga eno agikutte kannabwala, ebyentambula n'okusinga ennyo enguudo ziryoke zitereezebwe bulungi nnyo Bannayuganda bazeeyagaliremu. Pulezidenti ayogedde bino olwaleero nga ali ku mukolo ogw'okutongoza okukola oluguudo oluva mu bitundu by'e Najjanankumbi ku luguudo oluva e okugenda mu bitundu eby'e Busaabala ku nnyanja Nalubaale. Oluguudo lw'e Busaabala oluwezako kilomita 11 olugatta Makindye Division ne Makindye Ssaabagabo Municipality lubadde lumanyiddwa nnyo olw'enfuufu ng'emabegako eyali ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Ian Kyeyune lwamuzaalira akabasa abatuuze bwe bamuyiira enfuufu. Leero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni atongozza okuyiwa koolasi oluguudo luno era asinzidde eno ne yeebaza abatuuze okukkiriza okuwaayo ettaka watali kuliyirirwa ng'asuubiza n'okukola enguudo endala mu kitundu kino. Njagala kubebaza kubanga kirabika mulina mwoyo gwa ggwanga, mulina mwoyo gwa Uganda, kubanga Honorable Katumba angambye nti obutafaanagana n'abantu abalala mwe mwaweereza ettaka ery'obwereere enguudo esobole okuyitawo watali okubba esente za gavumenti mbu baliyirira. Olw'ennyanja Nalubaale, ekitundu kino abasingamu bakola gwa buvubi. Museveni asinzidde eno n'abasuubiza okubayambako okufuna amaato n'obutimba eby'omulembe ng'abikudde n'ekyama okuteeka ekyuma ekirondoola amaato ku nnyanja. Okuteeka ebyuma ku lubalama ebinaaba birengera mu nnyanja yonna n'okubala amaato n'okugateekako enamba, waliwo n'okugateekamu obulanga obuntu, beacons ezisobola kutulaga nti eryato eriri wano lya Museveni, liri lya Katumba. Empuuta zakomawo ate zirina ekibayita enuni, bagamba nti Abachina bakyagala nnyo nti kirimu emigaso, n'olwekyo tugenda okukozesa empuuta okukola omulimu ogw'amaanyi wano ogw'ebyennyanja. Minisita w'ebyentambula n'enguudo Gen Katumba Wamala asabye abeeno okukola ebibiina eby'obwegassi okufuna mu pulojekiti ey'okukola oluguudo luno. Abantu baleme kutunuulira butunuulizi bakola pulojekiti, nabo bennyini bafuneko kye bafunamu mu pulojekiti. Afumbe emmere afumbe, agabe amazzi agagabe, asobole okutunda maramu amutunde, ga pulojekiti egenda okuggwa ng'ate nabo balina kye bafunyeemu. Oluguudo lwa Najjanankumbi Busaabala lwa kuwemmenta obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 258 ezitali neewole era lwa kukolebwa kkampuni ya China State Construction Engineering Corporation okumala emyaka 3. Naddala abavubuka abali wano, njagala okulaga omuvubuka bwe twagambye akunge bavubuka banne, era bwe banaaba balemeddwa twamugambye abakunge bakole kampuni bulungi neso abavubuka basobole okufuna emirimu ku pulojekiti kuno. Kati tewajja kuba kwekwasa ti abavubuka tebalina kye bakola. Bino bizze ng'omukulembeze w'eggwanga era olunaku olw'eggulo yatongozza okuzimba oluguudo gagadde olwa Kira Kasangati Matugga olw'okuwemmenta ensimbi za kuno obuwumbi 200 nga nazo tezeewoleddwa nga luno luwezaako kilomita 21. Oluguudo luno lugenda kuba nga lugatta Kira Municipality ku Nansana Municipality ng'enguudo zino zonna zisangibwa mu disitulikiti eya Wakiso. Bya Eric Sebalamu, Salt TV, Omunyo.